Ekitongole ky'ebyobulamu ekyensi yonna kyafulumya alipoota eraga nti abakyala kakadde kamu n'emitwalo 9 be balina endwadde ya endometriosis mu nsi yonna. Endwadde eno eva ku kabubi k'omusaayi okuva mu nnabaana ne kadda mu bitundu by'omubiri eby'omunda omuli ebyenda, amawuggwe, akataago, omutima, oluusi ne mu bwongo, ng'obulwadde buno singa bweyongera omukyala asobola obutazaala naddala ng'akabubi kano kasaasanidde ebitundu by'omubiri era abakugu bagamba nti ekirwadde kino kikula ne kituuka ku mutendera omuzibu ogw'obulumi obutasalika era ogutaliiko buweerero. Abakyala bangi bapookya n'endwadde eno mu nnyumba zaabwe kyokka abasinga tebalina kumanyisibwa nga bw'eri Ssabbiiti y'abakyala BBS Terefayina ekuleetedde Kkoni Kwandat Kalanzi omu ku abo abayita mu kusoomooza kw'endwadde eno n'engeri gy'alwanya okutaasa obulamu okutuusa olwaleero. Ekirwadde kino kyatandika wenatandika ogenda mu nsonga naye ku myaka 13 mu mbeera eyo bakitwalanga kulumizibwa mu nsonga nga bo bagamba n'omwana ensonga zimuyisa bubi naye nga tebakiwanya obudde kale nga babeerawo awo okuyizaayo eddagala ly'obulumi eriwonya obulumi naye nakulanga nakyo nkula kikula. So ekiseera kyatuuka nga painkillers ezimu tezikyankolako zinatandikirako. Ono agamba nti kyamutwalira ebbanga ddene okumanya nti yalina obulwadde bwa endometriosis. Kubanga obulumi nga neebuuza lwaki obulumi buno tebushiftinga. Ekyampaliriza okunoonyaako obujjanjabi obw'ekikugu kiyite gynecology services. Kwasikani ezinga nali nzikoze enfunda eziwera naye nga baŋŋamba bugambi nti oyina liquid like layer ku gundi yo naye nga abasinga bonna bakoma ku ekyo ku treatinga oba oyinamu ka infection oba ki naye nga tebakuwa kintu kyennyini ekikuluma. Ebyembi agenda okumanya ng'ekirwadde kituuse ku mutendera ogwetaaga obukadde bw'ensimbi za wano 12 n'omusobyo nazo z'ataalina nga we butuukidde olwaleero embeera yayongera okusajjukira ddala. Tewali nnyo bujjanjabi bwankunadde obumanyibwa nti oba bwe bujjawo kino naye okujjako okuweweeza ogamba obulumi olumu kana akabubi gye kaba kagenze okubeera nga bakajjako and kikolebwa okuyita mu kulongoosebwa ate okulongoosa okutali kuno okwa bulijjo nga waligambye nti okusalwa oba omuntu bamuggyemu nga ogamba oba kujja mu bizimba kuno okulongoosa ojja kusanga nga kwa kamera like ojja sanga nga laparoscopy keyhole surgery. So ojja sanga nga emirundi egisinga kubeeramu kwa bbeeyi. Akaseera ako we baŋŋambira yalinga 2 eyo we baŋŋambira bwali bukyasobola okuba nga banongoseza nga abukadde 12 naye kati we nagenda okuddayo ng'ate bandaga nti stage ekoze ekirwadde bwa advance nze kati buli ku stage 4. Kalanzi agamba nti obulwadde buno bukuluma ne weekyawa na buli akuli okumpi n'akwetamwa n'osigalira kwewunika bw'omu mu bulumi obutagambika. Ekyamazima abakyala bangi bali eyo mayumba gaabwe bapookya nabwo naye nga awareness ekyakola ki ekyabulamu ate kizibu nnyo okusanga omukyala nganze n'ovaayo n'ogamba bwogereko koyogere kuki abakyala amu kye bayitamu eyo mu nnyumba zaabwe kibatawogera kibasirikidde ate abawala bangi balumizibwa mu nsonga naye abamu bakitwalanga kya bulijjo. Kalanzi agamba nti olw'okusobera kwe bayitamu obulumi n'okuwanjaga basalawo okwekolamu ekibiina ekibabudaabuda n'okwebuulirira. Ekibiina kyewandiise support group gye bayita Endometriosis Foundation Uganda etukuŋŋaanya n'etubudaabuda. Mu mbeera eno Fiina Nalukwago omusawo omukugu mu kubudaabuda abalina obulwadde bwa endometriosis aliko obubonero bwannyonnyodde omukyala bw'alina okwekenneenya singa bumubeerako. Omuntu nga alumizibwa mu nsonga ako ke kabonero akasinga alumizibwa aba n'obulumi bungi ng'ali mu nsonga abamu babufuna obulumi obwo nga tannaba nagenda mu nsonga omuntu ono asobola okubeera n'obubonero ng'omuntu w'olubuto bw'abeera nabwo naye ng'olubuto terukula nga temuli mwana. Ono alabudde abazadde n'abakyala obutasirika busirisi singa babeera bafunye obumu ku bubonero obwo. So bwe weegayaalirira obulwadde buno busobola okgenda ku mawuggwe, busobola okgenda mu byenda, busobola okgenda mu bwongo, busobola okgenda maaso. Bino byonna kiyinza okulabika ng'ekitasoboka naye mu bakyala betukola nabo betuli nabo betujjanjaba at least
tuyina abakyala abalina buli kika kya endo ku byendi mu kwogerako. Ku ky'obujjanjabi musawo Nalukwago agamba nti bangi babalongoosezza ne watabaawo njawulo kyokka waliwo bafuna ku bwerero nga bagoberedde ebibalagiddwa. Mu kumaliriza Kalanzi asabye abazira kisa omuli ebitongole gavumenti abantu ssekinnoomu n'abakulembeze abalala okuyamba okumanyisa abakyala endwadde eno. Abamu tuli eno tufa tewali ayamba tewali nnyo kikolebwa ku endometriosis tuwulidde emisinde ezizze zitegekebwa ejja festula ejja nalubiri ejja siriimu naye ffe olw'okuba kino ekirwadde tekimanyibwa nga ezo endwadde endala n'osanga nga kibulamu ko ka awareness. Richard Mwanje, BBS Telefina.